When your time comes, no matter what, the story must go. Bono wiranga ebiragiro bya Mukama Katonda wo byekukutira leero. Mwebaze, mwebaze, mwebaze Mukama, mwebaze. There is power in the name of Jesus. Engalo za Yesu zikubere waggulu atuwe emirembe. Zikubere waggulu engalo za Yesu agabe eddembe. Zikubere waggulu engalo za Yesu agabe eddembe. Zikubere waggulu engalo za Yesu agabe emirembe. Zikubere ddala engalo za Yesu oyo atuwa emirembe. Mwebaze, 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 mwebaze Mukama. Mwebaze agabe eddembe litaliiko kakwakkulizo. Mwebaze, mwebaze Katonda waffe. Mwebaze Kabiiti waffe. Mwebaze maanyi gaffe. Mwebaze engabo yaffe. Taata wulira engalo z'abaami n'abakyala baggulumiza. Wulira engalo z'abagana bangere bannyinaze. Wulira engalo ezikuwa ekitiibwa Mukama. Wulira engalo ezikuwa amatendo Mukama. Osaanidde, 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 osaanidde. Mwebaze, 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 mwebaze. Tumwebaze Yesu, tumwebaze Yesu. Mwebaze, mwebaze. Taata tukwebaza. Yesu tukwebaza. Emikono nga giri waggulu tumukubire engalo n'eddoboozi erya waggulu. Mwebaze, mwebaze mukwano gwaffe. Entandikwa era enkomerero. He is the beginning and the end. Mwebaze, mwebaze Mukama. Katonda entandikwa era enkomerero oyo. Twatandikira mu Katonda era tumalira mu Katonda. Mwebaze. Twava mu ye era tudda mu ye. Before we came here, Bible egamba nti he knew us before we were created in the womb. Naye sebo bwe tuvaana era tuddayo gy'ali. Mwebaze entandikwa era enkomerero. Mwebaze, mwebaze Alpha and Omega. Taata tukwebaza. Webale Alpha, webale Omega, webale beginning, webale the end. Tukwebaza Mukama. Webale kabaka kabaka. Entandikwa yo Katonda. Atere enkomerero ye Katonda. Teri ayinza predicting enkomerero yo. God is your beginning and is your ending. Mwebaze, mwebaze Mukama. Mukatonda mwe muli byonna. Mukatonda mwe muli byonna. That's why you call him all in all. God is in all in, God is all in all. Katonda ye kamala byonna. Yenna nnyini byonna. Mwebaze, mwebaze Mukama. Katonda awo mukisa mwebaze. Katonda awo obulamu mwebaze. Katonda awo emirembe mwebaze. Katonda awo obugabirizi mwebaze. Katonda awo mwebaze. Mwebaze Mukama. Taata tukwebaza. Webale taata waffe. Webale Katonda waffe. Webale mukwano gwaffe omulungi. Webale kabaka bakabaka. Webale Mukama gwatuwa ekisa. Webale Mukama gwatuwa amaanyi. Webale kabaka bakabaka. Katonda atuwa connections. Mwebaze Mukama awa. Mwebaze kabaka bakabaka. Katonda awa amaanyi abazirika. Mwebaze, mwebaze Katonda mwesigwa. Mwebaze kabaka bakabaka. Mwebaze Katonda omulungi. Mwebaze sebo mwesigwa. Oyo ye Katonda tetulina mulala. Oyo ye Katonda tetulina mulala. Mwebaze kabaka bakabaka. Mwebaze Katonda mwesigwa. Mwebaze kabaka bakabaka. Taata tukwesiga. Mwebaze Mukama. Mwebaze kabaka bakabaka. Mwebaze atuwadde ekisa. Mwebaze atuwadde omukisa. Mwebaze atuwadde obulamu. Mwebaze atuwadde obukuumi. Mwebaze Mukama akuwadde wooteeka ebintu wookolera. Mwebaze Mukama. Mwebaze Mukama akuwadde ekyokukola. Mwebaze Mukama. Basaba namanya Katonda yawa yagaba emirimu. Katonda yateeka abantu mu office. Bible esomesa mu Lumu 13 nti teri bukulembeze butava eri Katonda. Kitegeeza yagenda nga abagaba nga abapointinga. Mwebaze Mukama awa. Mwebaze Katonda mwesigwa. Mwebaze kabaka bakabaka. Mwebaze, mwebaze Mukama. Mwebaze, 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 mwebaze,
taata tukwebaza mwebaze mukama katonda ffe tumwebaze mwebaze katonda w'amaanyi mwebaze katonda omwesigwa mwebaze katonda w'ekisa talina mwenkana oyo talina mufaanana oyo tali era talibaayo mwebaze katonda ayamba abakyala katonda ayamba abaami katonda ayamba abavubuka katonda ayamba abato katonda ayamba abakadde katonda mwebaze mukama mwebaze basema ne banyabo ebitongole bisosola ne baga nti emyaka gikuyiseeko era you have to retire naye ssebo katonda bw'abaawa talina gwa retiringa tagamba nti gwokaddiye ennyo si kyakwamukka katonda atuwa regardless of the age katonda atuwa regardless of the academics ebitongole bijja kusaba obuyigirize bajja gamba nti here we want a minimum qualification of a degree we want a minimum qualification of a masters katonda tali bwatyo bw'aba atuwa tatubuuza qualification mwebaze katonda atuwa mwebaze mukama atuwa mwebaze basema ne banyabo era bw'aba atuwa okumuweereza tatubuuza biwandiiko tatubuuza qualification basema ne banyabo sijja balaba mbalimbe nti okufuuka omubulizi w'enjiri era omusumba ababulira enjiri n'okubasumba nti katonda yaŋŋamba nti leetayo empapula teyansaba yadde naye awa kubanga okusinziira buli muntu amuwa ekisa okusinziira nga bw'aba ayagadde the spirit gives the grace to anyone as he wishes mwebaze mukama mwebaze katonda omwesigwa katonda agenda kuwa ekisa agenda kuwa ebintu nga tebikusaana nga tebikufaanana ensi etandika okwebuuza egambe nti katonda lwaki yakifunye katonda lwaki ate yalina kino katonda mwebazaawa mwebaze mukama mwebaze kabaka mwebaze mukama mwebaze katonda waffe mwebaze kabaka mwebaze katonda omulungi mwebaze katonda omwesigwa mwebaze kabaka mwebaze mukama taata nkwebaza ssebo nkwebaza mukama nkwebaza omwesigwa omusumba omulungi nkwebaza mukama webale kabaka katonda atukola obulungi obutali butono katonda atukola ebyekisa nkwebaza mwebaze mukama katonda essuubi lyaffe mwebaze kabaka mwebaze katonda omwesigwa taata osaanira okwebaza mwebaze mukama waffe yesu mwebaze mukama mwebaze katonda omwesigwa mwebaze katonda omunamu mwebaze kabaka taata nakwebazanga nakugulumizanga mukama nakuwanga ekitiibwa ssebo ku makya ennyo nakusinzanga mutuntu awo nga nze wuuyo ekireera nga njabula ayi katonda abakatonda bwe nkuwa ekitiibwa n'ettendo nze saagala kumala bwe ntandika okwebaza mukama saagala kumala kubanga oli musukkulumu wasukkuluma mukama wayitirira kabaka mukama nkwebaza ssebo mwesigwa mwebaze mukama akuwa mwebaze katonda akuwadde ekisa mwebaze kabaka omugago w'ekisa mwebaze kabaka mwebaze katonda omwesigwa katonda atuwadde amaanyi katonda atuwadde ekisa katonda akuwadde omukisa laba akuwadde n'okwolesebwa agenda kuteeka mu nkola laba akuwadde n'okwolesebwa agenda kutuukiriza laba akuwadde n'okwolesebwa agenda kuteeka mu nkola laba akuwadde n'okwolesebwa kugenda kufuuka ensonga mu ggwanga laba katonda akuwadde ekyokukola mwebaze mukama mwebaze mukwano gwaffe engalo ezimwebaza nga ziri mu bbanga bw'oba olina ebigere yimirira ku bigere ebyo kubanga era abikuwadde mugambe mukama nyimiridde ku bigere byompadde n'engalo nzigase mu bbanga nga nkwebaza nsiima mukama webale kabaka taata nsiima webale katonda wange webale kabaka taata webwa ekitiibwa webale mukwano gwaffe webale kabite wange taata nkwebaza mukama erinnya lyo ddungi erinnya lyo lya kitiibwa erinnya lyo likola ebinene erinnya lyo likola ebikulu mukama nkwebaza olw'okunnonda webale kabaka webale katonda omutukuvu mwebale kabaka webale katonda ow'ekisa webale katonda w'amaanyi webale kabaka taata neyanziza webale mukama tusiima omukazi oyo asiima omusajja oyo asiima agamba nti webale sibu webale kabaka
webale Katonda omwesigwa webale Katonda omweza ebintu byonna taata twogere kiye ate era tugambe tutya okujjako gamba nti Mukama yeebazibwa atuwadde ebikulu yeebazibwa akoledde ebikulu yeebazibwa atukoledde ebyamaanyi yeebazibwa atukoledde ebyekisa taata ogwanira okwebaza Mukama ogwana okwebaza Katonda omwesigwa ogwana okwebaza webaze kabaka mwebaze Mukama mwebaze Katonda omwesigwa mwebaze Katonda omulungi mwebaze kabaka taata ogwanira okusinzibwa ogwanira okutenderezebwa ogwanira okusinzibwa Mukama ogwanira okutenderezebwa owebwa ekitiibwa Mukama webwekitiibwa kabaka taata Katonda ffe omwesigwa ekitiibwa kikyo Mukama ekitiibwa n'entendo bibyo okitiibwa n'entendo mu bibyo munyireso omwana Katonda omulamu kabaka ssebo osanidde Katonda waffe osanidde Katonda omwesigwa Katonda agaba ebirungi mwebaze Katonda atuwa ebirungi mwebaze Katonda atuwa ebirungi mwebaze Mukama basaba nabanyabo singa si Katonda tuwa singa tetuli wano singa si Katonda kuwa wandibadde toli wano singa si Katonda kuwa wandibadde waddeyo dda abaganda baga nti wandibadde ogenda ddezira kumwa mwebaze Mukama akuwadde atuwadde mwebaze Mukama mwebaze kabaka mwebaze Katonda mwesigwa banneonge singa Katonda sikuwa singa toliiwo singa gwe mbuyaga ezikunta mwebaze Mukama atuwadde mwebaze Mukama akuwadde ampadde kimusuma mutawo akuwadde obulamu eyo nambeemu akuwadde n'ebirala basaba ne banyabo nze mwebaza kubanga ampadde amatu ampadde amaaso seeyazikaako ga maama wange yadde ne kitange ennyindo sisana ye Katonda ampadde mwebaze Mukama mwebaze kabaka mwebaze Katonda omwesigwa akugabidde omukisa mwebaze Katonda omuyinza ebintu byonna mwebaze Mukama mwebaze kabaka mwebaze Katonda omulungi taata erinnya lyo lya kitiibwa mwebaze kabaka mwebaze Katonda omwesigwa mwebaze kabaka mwebaze Katonda omwesigwa mwebaze Mukama taata nkwebaza neyanziza Mukama neyanziza kabaka mwebaza Katonda omwesigwa eyampa ekisa mu kyama kino ekyenjiri kabaka ssebo Katonda omwenza ebintu byonna nkwebaza mwebaze kabaka mwebaze Mukama mwebaze kabaka taata nkwebaza webale Yesu webale Katonda wange webale maanyi gange webale Katonda omwesigwa webale Katonda omulamu webale kabaka webale ssebo omwesigwa webale Katonda omwenza ebintu byonna nkwebaza Mukama basebale banyabo tolina kyolinga Katonda tekigabidde mwebaze Mukama akugabidde Yesu mugabi yatugabira ye musumba omukulu Yesu naffe n'atugabirako abalala n'abagabira okubeera abatume abalala n'abagabirako okubeera ababuulizi b'enjiri ekintu kyonna kyali kya Yesu ffe yatugabirako bugabizi abalala yabagabirako okubeera abasomesa ba Bayibuli ne naawe alina byakugabidde basemere bannyabo ensi n'okugirako ebya Mukama naawe akugabiddeko Katonda ekitaffe omu yekka bw'ati kitaffe eresaale kyovulaba egamba nti kitaffe ali mu ggulu tulina kitaffe omu bw'ati naffe n'atuwaako ssebo okubeera bataata naawe olina abaana b'ozaala olina abakuyita taata olina abaana ssebo naye nga kitaffe ali ogu ye Katonda w'omuggulu mwebaze Mukama afuna ekintu n'akugabirako mwebaze kabaka mwebaze Katonda ye CEO our God is the CEO of the universe ensi eno CEO aye Katonda ne ssebo yagabirako abantu ssebo ba CEO nabo naawe ssebo nange era ssebo ndi CEO mu Divine UG naawe ogenda kubeera CEO eyo mu kampani yo webaze CEO of the universe mwebaze Mukama mwebaze Chief Executive Officer mwebaze kabaka God is the chief basebale banyabo mwebaze Mukama ebintu byonna bya Katonda naye ssebo naffe yatuwaako naffe n'atuwaako tetwaviramu awo mwebaze Mukama mwebaze kabaka mwebaze Katonda omwesigwa mwebaze kabaka mwebaze Yesu Kristo akomawo okunona ekkanisa yekawasa era abantu ffe bagole ekkanisa yemugole wa Kristo naye ssebo naawe ogamba Mukama nange njagala embaga era kale akukkiriza naawe ofune ku mbaga naffe abasajja n'atuwa kyansi ne tuwasa
ate nga naffe ku lunaku luli tuli babagole be tuli babagole kati ate naffe ne tukolayo wano ku mbaga ey'obugole kwegamba atuwa ku bibyo kubanga mugabi. Mwebaze Mukama, mwebaze kabaka yennanyini byonna mu byonna, mwebaze Mukama, mwebaze kabaka mugambe Yesu nkwebaza. Yimuse emikono gyo mu bbanga mukubire engalo ezimwebaza kubanga byalina yakuwaako byalina yakugabirako. Naffe tuli batonzi ssebo mu ngeri yaffe tutonda. Bayibuli egamba tuli bakatonda abatono, tetuli bakatonda ab'okusinza ne tuli bakatonda tutondawo. Kati tolabanga watonzeewo ekintu mukolesebwako nga bwewandiika olina kye wataddewo wakitonzeewo wakitaddewo wakitandiseewo. Katonda mwebaze atwawuliza ku buyinza bwe, mwebaze atwawuliza ku maanyi ge, mwebaze Mukama, mwebaze kabaka naawe atanabaako kyotondawo kyoteekawo ogenda kiteekawo. Basse baramanya bakatonda yatuteekawo ate n'atwa naffe amaanyi okubaako be tuteekawo. Mwebaze Mukama, mwebaze kabaka mwebaze Katonda abakatonda. Laba engalo z'abasajja n'abakazi Mukama abagamba nti Mukama webale ku bibyo Mukama nange ompadde ku kisa ompadde ku kisa nange emeeko byenteekawo. Mwebaze Mukama, mwebaze kabaka mwebaze Katonda awo omuntu n'amugamba ndi naawe teekawaawo zimba. Katonda ye yasooka okuzimba is the first architecture. Mbuuze yazimba kye yazimba eggulu liiyo tekuli adde empagi n'ensebo terigwiranga muntu n'omu weeriri ate lirisitedde. Naffe n'atuwana ndi naawe zimbaawo ennyumba yo osereke. Naffe ssebo tuzimbaawo ne tusereka naawe n'obeera mu nnyumba yo n'ogamba ndi kati nserese naye ng'olinako empagi ezikutte luufu. Naye Katonda yasereka ensi talinaako mpagi n'egi naye ssebo eggulu teetugwiranga. Ate yateekayo n'amataala ayina agaako emisana enjuba yiyo, ayina agaako ekiro omwezi ne munyenye byaka light okay everywhere. Mwebaze Mukama, mwebaze kabaka mugambe taata nkwebaza. Webale Mukama, webale Mukama, webale Mukama, webale Mukama. Mwebaze nanyini bintu naye nga tabibubira, webaze nanyini bintu naye nga naawe akuwaako. Mwebaze Mukama, mwebaze kabaka mwebaze Katonda mwesigwa, mwebaze kabaka mwebaze Katonda mwesigwa, mwebaze Mukama, mwebaze Katonda mwesigwa, mwebaze Katonda mwesigwa. Webale Katonda omulamu, webale Katonda omu, mwebaze Katonda omu, mwebaze kabaka mwebaze basse bano banyabo byonna Katonda atwako buwi byonna bibye atwako buwi obuyinza bubwe amaanyi gage ekitiibwa kikye naye ssebo byonna tumegulirako. Mpuliriza wait a bit linako ebintu byonna byolaba bya Katonda naye ssebo agenda atumegulirako. Obuyinza n'ekitiibwa bya Mukama tekiriko lukiiko naye ku ebyo agenda atumegulirako. Basse ne banyabo ewuwo olina obuyinza sisobola kujja n'enzija ekintu nga tokkiriza. Obuyinza gye buli ewuwo ssebo yadde ndi musumbawo sisobola kujjawo ne mbagamba mumpe eggaali eyo. Obuyinza obwewawo si bulina, olina obuyinza ewuwo ate era n'ekitiibwa okirina. Mukazi wo akuwa ekitiibwa, abaana bo bakuwa ekitiibwa, ne mu kampuni gy'okolera bakuwa ekitiibwa. Tokiraba nti essaala egamba nti kubanga obuyinza n'ekitiibwa bibye tekuliko lukiiko naye era naffe n'atumegulirako ko tulinako kapaati k'obuyinza n'ekitiibwa ku levo yaffe. Waliwo ategeera kye ŋŋamba? Olinako kaposhoni yekitaffe ekyo tekiriko lukiiko naye naawe ssebo oli muzadde eyo gy'obeera era n'abamu okusinzira ku kukola sente kwokoze abamu bakuyita muzeeyi bakuyita taata bala bakuyita maama wazaala yadde tewabazaala biologically naye Katonda kubanga yennanyini yakumegulirako. Okitegera kye ŋŋamba? Kubanga Katonda byonna bibye. Ono Katonda gwe twasenga byonna bibye tekiriko lukiiko naye kubanga mulungi agenda atuwaako mpola. Naawe Katonda n'akuwa pawa n'obaako kyoteekawo ssebo ng'ekyo kikyo era wabeera akyepankirako muzuzumba paka mu mateeka oba
teyegendereza n'amalira mukomera. Naye nga naawe waweebwa buweebwa just a little bit of power and authority to put up something. Naye nga kabiteekawo nnyini byo, author owa byonna ye Katonda. Enjiri eno gy'olaba tubuulira, Katonda yandibadde asobolera ddala okugibuulira, ensi yonna neewulira omulundi ogwo. Abwatula bubwatuzi ggulu awo buli muntu n'anoonya we yeekweka. Eggulu nga libwatuse bubwatusi, kusooka kulaba ekimyaso. Kati bw'abanga asobola okukola ekyo, eddoboozi eriyimirira waggulu awo ne ligamba nti mmwe mumpulire, mwanguwe okulokoka, agaana ngenda kumwokya. Ani yandiganya okuvaayo alokoke? Naye ssebo yagamba kambaleka abaana bange nabo babeeko kye bakola. Kati nange ssebo nyina omulimu, mbulira enjiri. Yandibadde ali wano ng'abwatuka abagamba mukubire engalo ezagula oba okitegedde. Nange nenfuna omulimu. Basebole banyabo, my primary activity oba number one activity is to preach the gospel of my master. Ebirala mbikola naye guno gwe mulimu gwange omukulu, okubuulira enjiri abantu ba Katonda, okubategeeza nti Yesu Kristo alokola era awonya, mulamu agenda kuyamba. Mbategeeze nti Yesu ateeseteese ebirungi ate nga bibyo. Katonda ono mbadde munfumiitirizaako omukwano gw'alina nga by'alina tabyesigaliza. Ssebo agenda tutwala tuli bagole mu Katonda ffenna. By the way, kino mukitegeere, mu ggulu tewali sexy as in man and woman. Kubanga bamalayika foomu yaabwe tekuliko mukazi hiyoshi. Bali mu foomu emu. So era kyova olaba mu ggulu teri byakuwasa, teri byakufumbirwa. Era bwe bikulemera wano totuuka mugona nti Mukama nkubanja omwami wange. Wano olina okikolerako. Bw'oba oyagala omukyala wano, bw'oba oyagala omwami wano, bw'oba oyagala okuvuga ku mmotoka eringa omuzigo wano. Ebyokuzimba ennyumba eri mu ggulu teri byakuzimba, baakuzimbira dda. Tugenda mu mansion. Yesu agamba nti emitima gyammwe tegyeraliikirira, ŋŋenda okubateekerateekera ebifo ebyo gye ndinama mujje mubeere eyo. Kati ka fashion koyagala okuzimba kazimbe wano. Eri fashion zaayo ziri standard, tujja zisangayo. Oba fashion yange eribeera etya, naye manyi nti ennyumba yange ejja kubeera nnungi. My mansion is gonna be beautiful. Kati kenjagala okuzimba kempulira nga nkeetaaga nja kazimbira wano. Eri wajja kubeerayo entambula, naye sisuubira nti waliyo hama gy'oyaayaanira. Mmotoka kikozi gy'oyagala, V8 oyagala ki gundi eno mpenkoni eyo gy'oyagala gy'omentioninga awo gifune wano. Eri tejja kubeera entambula yaayo ndala nnyo. Basemere bannyabo, tugenda kusanyuka wano, nene mu ggulu kijja kubeera kirungi kubanga tulina Katonda ayagala ate ng'ayagaliza. Tulina Katonda atali selfish. Katonda kubibe kwakwata n'atuwa. CEO of the universe. Naye ssebo wano waliwo ba CEO. Ba CEO abali wano baliwa nga iwe CEO. Very good. Kati naawe atawanise kankubulire, you are the CEO of your life. Ssebo gwo managinga. Oli executive officer w'obulamu bwo, a chief one. Era bw'ogamba nti ojja wano ng'ojja. Bw'ogamba nti togenda kujja tulabirawo nga tetukulaba. Anti CEO wasazeewo togenda kujja. Bw'otyo bwe wateesezza CEO nti kati tugenda Kanani kati woli. Naawe CEO ali ku TV oba ku radio wateesezza bote nti kati ono time kanjiweeyo mu njiri. Weebale kuteesa bulungi CEO. Kati ate awo w'ogenda okuteerawo ebintu. Kino Mukama kyangambye nkugambe. Katonda agenda kukolamu omulimu. Abantu batuuka ekiseera nga bagala kwetuuma linnya lyo. Abantu bagenda tuuka ekiseera nga artiste baga nti nze gundi mutaawe. Atuuka ekiseera basemere bannyabo Katonda asobola okukolamu omulimu. Ne batuuka ekiseera
nga baagala kutuuma baana bo linnya lyo. Abantu Katonda amanyi okubakolamu omulimu n'abajja ku levo yaabwe ng'abantu n'abayisulwa nnyo. Waliwo amannya ng'abantu ssebo baagala nnyo gatuuma. Kakati mu Bayibuli omulaba bano Ibulayimu, Isaaka, Yakobo. Ibulayimu gwe sitera nnyo okulaba naye atera nnyo okubeera nnyo mu basiraamu. Naye ssebo ba Isaaka nabo bangi, ba Yakobo nabo bayitirivu. Naye ate kati tulinawo bano ab'omulembe gwaffe boolabako. Ssebo omuntu yandiyagadde atume erinnya omuntu ng'alaba ya nga lyeryo olaba mwetuuma buno buyina obubeera mu soopu n'ozaala akana n'okatuuma n'okakubako erinnya. Kati Katonda gwe kino kyagenda okukolera agenda kuwa omukisa abantu bataneke okweyita linnya lyo. Kale ne batalyetuume nti nze gundi bajja agenda baga nti nze muganda wa mutaawe oli gwe mumanya bulira enjiri. Bagende nti nze erinnya lokozi gwani bagende nti ndi muganda wa gundi oli nanyini kampani eri enene mu ggwanga ya gundi, nga beeyanjulira ku linnya lyo, nga beeyita linnya lyo basemere bannyabo. Katonda asobola okuwa erinnya ne litambula eggwanga lyonna ne libuna n'ensi yonna nga gye balyogerera baga nti tumumanyi. Nsaba Katonda erinnya lyagenda okuwa libeere linnya nga muntu aga nti likolanga password omuntu kwasobola okuyingirira. Waliwo abakoze amannya nga mabi, abo sitaani yabakola ekigambo. Naye Katonda kati aleetayo omulembe omulala, aleetayo abantu Katonda beesitulidde nga buli muntu ayagala abeere associated, abeere part of that name. Kituufu erinnya libeera ono nti bw'owulira nga artist oli eyo n'amasomero gye gali nga bw'oba osomedde mu ssomero eryo owulira nga you are somebody. Era nga buli mwana ayaayaana asomereko mu ssomero eryo. Kankuba ekyokubira baleka ekirungi, tetuli wala Makerere University etuli awo. Buli muntu yenna ayaayaana nze we nasomera nga bwe kiri atuukeko ku kasozi e Makerere, era nga university bamanyeemu endala nga gye ziri, naye nga bwaga nti yatikiddwa ne Makerere, yaguladde ne Makerere. So erinnya nga weeriri, everyone wants to associate with it. Nga buli muntu ayagala artist abe nga ayinayo kakwate. Artist agenda n'afunayo certificate, naye artist abeerenga naye ali attached. Okitegera kye ŋŋamba? Katonda kyagenda okukolamu omulimu ng'erinnya lyo ssebo ekika kyonna bateekako erinnya lyo. Ffe bagundi bano tomanyi gundi ono gyasibuka nga olinnya oli erigwawo. Ffe bagundi bano ffe mutaawe teekawo linnya lyo basibukamu affaawo. Okitegera kye ŋŋamba? Ng'ensonga yamala dde okunywera nga Katonda yakikuwadde, kubanga tewali linnya lisinga. Ebyafaayo research eraga nti the most popular name in the whole world is the name of Jesus. Mu nsi yonna erinnya erisinga okumanyika lya Yesu. Oba oli ki oba oli ki, it is the most popular name in the whole world, Jesus. So oyo agenda kwawulizaako naawe ofuuke ensonga. Basemane bannyabo, kino kiri human, era buli muntu yenna tewali ayagala kubeera wantu nga yasti bwatyo talina bwali tategerekeka. Wandiyagadde obeere wantu nga artist you can be felt, your influence can be seen. Era ekisinga okuyombya abakazi kubeera nti babba baabwe tebaboogerako mu bantu. Abaala baga muswaza kiki, obeera mu bantu toyagala kwogera ku mukyalawo oba toyagala kutambulako naye kugamba bambi tekimuyisa bulungi. So bwe kityo Katonda agenda kuwa kulinnya kubanga erinnya lyali lina. His name is above all names. The name of Jesus is truly above all names. Lyerisinga mu maanyi naye ate lyerisinga ne mu kumanyika, ate lyerisinga ne mu kisa.
teri linnya lirina kisanga lya Yesu. Bayibuli egamba Ebikolwa by'Abatume 13:8 nti Yesu Kristo Omunnazaaleesi Katonda bwe yamufukaako amafuta n'Omwoyo Omutukuvu n'amaanyi n'atala okutambula wonna ng'akola bulungi bwereere era ng'awonya bonna abaajogebwa ng'omulabe Sitaani. So tolaba nga Yesu Kristo ono wa kisa nnyo n'erinnya lye lya kisa. Era bantu bangi nga balina obujulizi nti twabadde tuweddewo n'empita Yesu bwe nayise Yesu nenabage mmotoka eteeredde mu layini ng'erinnya lye lyataasizza accident obutabaawo. Abalala agenda agamba nti Musuma mutaawe ekiro kino kyabadde kintuga nenkoola Yesu negeza okukola nga kintadde ng'erinnya Yesu lye limutaasizza. Erinnya eryo lyankiza mu bintu bingi kyova olaba lye lyatuweebwa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tugoba dayimooni. Era buli kye tusaba mu linnya lya Yesu tufuna. Yokaana 14:14 buli kye munaasabanga mu linnya lya Yesu Kristo ekyo tujja kifuna. Kitaffe ng'atuwa buli ky'osaba mu linnya lya Yesu ng'ofuna. Erinnya lya Yesu si lya kusaaga. Tugoba mizimu mu linnya lya Yesu. Mu linnya lya Yesu obusajja bwojerega bwonyooma mwe bufuukira ensonga. Naawe mu linnya lya Yesu mwogenda okuyitira ofuuke ensonga mu ggwanga lino mu linnya lya Yesu. Nze sirinaayo okkubo ddala mwempitira mu linnya lya Yesu. Jesus, the name Jesus is my way to exploits. Ngambira neighbor oba kiwandiike. Ngambira neighbor oba kiwandiike somewhere nti the name of Jesus is my way to exploits, to bigger things. Erinnya lya Yesu singa teririwo singa tetuli wano. Era lye litukuŋŋaanyiza. Erinnya lya Yesu lye lituteeka ku mpewo ensi yonna n'etuwulira. Gwe mwali mutuddeyo nga tuzze ndola nti tuzze mu linnya lya taata wange nzaala w'ebukoma nsimbi ndeese enjiri. Singa mudduka budende kati taata we kati aleese bityoyo. Naye bwe nzija nti nzija gy'oli mu linnya lya Yesu. Kyekiri Dawudi kye yagamba mu Samwiri ekisooka essula 17. Samwiri ekisooka ekyokubiri essula 17 yagamba Goliyaasi nti ojja gye ndi n'effumu n'ekitala n'olunyago. Naye nze nzija gy'oli mu linnya lya Mukama ow'eggye ly'osoomozezza leero. Kati erinnya eryo tolisaagisa ne bw'oba tolinaamu yadde 10 kasita oba olina erinnya olina ssente. Erinnya lyenjogerako tolisaagira ne bw'obeera tewalidde emmere ogenda kulyogabereko n'abalala. Ngambye tosaagisa linnya lya Yesu ne bw'obeera bakusuza ogenda suza abalala. Togeza n'osaagisa erinnya lya Yesu ne bw'oba mugumba ogenda kuzaala. Gundi tosaagisa linnya lya Yesu ne bw'obeera oli mulwadde ogenda kuwona. Erinnya lya Yesu si lyakusaagirako ne bw'obeera baakugamba nti ggwe ojja kufa ng'obunga ogenda setolinga. Mu linnya lya Yesu ogenda kukola eby'amaanyi. Mu linnya lya Yesu bagenda kubuuza nga tebakyakutegeera. Samwiri ekisooka essula 17. Dawudi yeesimba mu kisajja ekinene Goliyaasi n'akigamba nti ojja gye ndi n'effumu n'ekitala n'olunyago. Naye nze nzija gy'oli mu linnya. Erinnya likuba Goliyaasi n'agwa eri. Ulira. Kansome kasitole katonotono emabega tukitegere bulungi. Kanve ku lunyiriri lukanve ku lwanamu olumu. Awo Omufirisuuti n'ajja n'amusemberera Dawudi n'omusajja eyatwalanga engabo n'amukulembera. Awo Omufirisuuti ndi mu Samwiri ekisooka essula 17 nvudde ku lwanamu olumu ntuse ku lwanamu 2. Awo Omufirisuuti bwe yamagamaga n'alaba Dawudi n'amunyooma nga naawe bwe bamagamaga ne bakunyooma. Obeere wantu nga bamagamaga nti ani aliwo nga yeggwe kwemba oli naaga nti mbadde manya oliwo n'abantu naye nga ssebo wooli ne bakunyooma. Osobola okugenda mu kampuni ne bakunyooma
naye kampuni eyo ekunyoomye n'ofuuka agiwa emirimu. Byetooloolamu kati ni bwe biti nga gye baakunyooma ate kati be bakunoonya. Gye baakunyooma ng'olina erinnya lya Yesu bituuka ne bikyuka ne bakunoonya. Gye baakugoba bituuka ne bikyuka ng'olina erinnya lya Yesu ng'ate bakwetaagayo. Gye baali batakulabawo bituuka ekiseera ne bikyuka ng'ate bakwetaagayo. Bassebo ne bannyabo kino kye twogerako tukirabyeko. Abatume baagamba tetusobola kuleka kwogera betwalaba ne betwawulira. Naffe bwe tutyo tetusobola kuleka betusoma ne betuwulira ne betulabe Katonda ng'akola. Bwe nali nga ndi Bukomansimbi nga tereyenza kumanya nti wendi. Ye kati nga kiki ennyo. There's no news, it doesn't make sense. Nze netika bisaaniiko byange. Naye ssebo kati bwe ngenda e Bukomansimbi abatandabyeko bavunaana bannaabo abandabye nti lwaki tebaabayise ne bandaba. Musango lwaki mwamulabe ne mutatuyita tumulabeko? Ne bantu mmwe temutwagaliza. Lwaki mwakkiriza n'agenda nga tetumulabye? Naye nga luli naliwo nga bandaba naye nga it doesn't make sense. Naye kubanga kati mu linnya lya Yesu Kristo mwenzigira. Nsaba naawe oddeko ewammwe gye baakujereganga, gye baakunyoomanga, gye baakuyisirizangamu amaaso batandika okugamba nti lwaki temwampise ne mulaba. Olekeyo emisango ogende ewammwe oveeyo ng'oleseyo emisango. Si gyakusibwa naye emisango egy'okuvunaana abaakulabyeko ne batabayita nabo bakulabeko. Musango guba munene nnyo. Lwaki mutaawe bwe yazze tewampise mwana gwe bulijjo simanyi nti tonjagaliza? N'ojja n'otampita n'otambuulirako nange nanzize kale ne mulabako labi. So kyakubaddeko dda era kati ogenda kulaba nga kikubaako nga naawe bw'ogenda bagamba nti nteeko mulaba. Kati lwe navaayo luli banga liyise kati banna babaga nti ku luno singa omwana n'oddamu najja n'otampita ng'okwawukana kutandikidde awo. Abantu bagenda kwawukana kubanga bannaabwe tebaagala kubayita bakulabe. Musango nga mukulu nnyo naye nga luli waliko abanyooma. Dawudi yaliko abanyooma naye bwe yamala okuba Goliyasi ng'amugidde mu linnya lya Yesu, kabaka n'abeera nga yazze newatabayirawo akuyita kujja kubeera ku mukolo tonyiiga. Kabaka ono kati sike kali akalenzi komanya akabeeranga mutale. Kati kabaka omwetaaga otuukeko kale mu lubiri ne bw'obeera otuuse butuusi. Ekyo kikumala okubulirirako omwaka nabaddeko ewa Ssaabasajja Kabaka. Nange ssebo nabaddeko mu lubiri. Olaba abantu nga just kumukwata bukwasi mu ngalo ssebo. Ekifaananyi baba kyetaagako owa kamera n'okubeera okumpi. Ye n'otamukuba kifaananyi ng'akwata kabaka mu ngalo oba omukotogedde nnyo. Akwata beene mu ngalo n'otakuba kifaananyi ekyo. Ekyo kifaananyi kyetaagisa. Naawe ekiseera kigenda kutuuka nga ssebo omuntu okukwatamu ne batamukuba kifaananyi ng'ajja kuwalana wa kamera. Omuntu ng'okukwata mu ngalo ekifaananyi batamukuba ajja kunenya abadde ku kamera lwaki amuwalana. Kubanga oli wansonga olw'erinnya lya Yesu. Ebyo byonna twatandise nga tugamba nti bya Yesu. Ffe atumegulirako bumegulizi. Erinnya lya Yesu ne bw'obeera musiraamu olyetaaga kubanga bwe liba liwonya teribuuza ddiini. Erinnya lya Yesu ne bw'obeera musamizi olyetaaga bwe liba liwonya teribuuza nti oliko omusale. Liwonya buwonya era liyamba bonna. Omusajja wuuno bamunyoomye naye katulabe gye binaggweera. Awo Omufirisuuti bwe yamagamaga n'alaba Dawudi. Abadde alowooza waliwo omuntu alabyewo Dawudi. N'amunyooma kubanga yali mulenzirenzi era mumyufu n'amaaso ge nga malungi. Yadde ssebo oli mumyufu oba nnyabo waliwo abatakulabawo. Omuwala agenda n'abeera nga yamyuka
naye nga baaba teri amugambako nti woowayi. Twalina omuwala ku ssomero gye nasomeranga era akayi nga mulungi nga n'abawala bannaabwe bennyini bagamba omuwala mulungi. Ekituufu omuwala yali mulungi. The other girl was beautiful. Nga mulungi nga bw'ayitawo bw'avaayo bw'ati mwenna muga nti ya atambule. She was beautiful, tall, brown, figure kyekyo. Naye bambi ng'aliko ekizibu. Ekizibu kye kyali ki? Nga singa kamutanda n'omugambako awo ekiro tajja kwebaka bijja kusula bimutuga. Baali bamuwonga mu mizimu. Yaliko ekyebamufumbiza. Nga singa kamutanda n'omugambako olwo omuleetedde emitawaana. So kati osobola okubeera nga kituufu ddala physically on your outlook you okay, naye ng'ate oliko ekirala kikuleetera okunyoomebwa. Kati bambi omuwala oli olw'obulungi bwe bwe yali nga omutomera totegedde, bambi ate mu kumutomera gwe ng'oleese obuzibu. Kati simanyi oba yatereera n'afumbira kwati emyaka mingi giyise. That was gwalinga mu 2000 eyo. Naye kati ate bw'abanga yakkiriza Yesu n'alokoka ate okukuba kati nga yasumululwa kati nga ali na mufumba azaala n'abaana. So Dawudi yali mulungi nga n'amaaso ge malungi, mulenzi mulungi era nga kyekyo, naye nga Goliyaasi aganshi ng'anyooma ayisa mbuyisa maaso. Ng'era naawe bw'oli olina by'olina nga naawe byekakasa naye nga baaba bikunyoomya. Omusajja akuba omukazi kibooko nga bw'otuuna ku mukazi nti kati omusajja tamanyi kyakuba naye, nga kituufu omuwala mulungi naye nga nti omusajja nzisa emiggo. Naye nga singa obadde gwa nti ono seetaaga namukonako bwe mukonako n'agenda, naye nga ye kibooko n'asamba n'eteeka mbizigwe. So bwe kityo n'olwo n'abasajja abalungi naye nga amulinaga nti singa mukwana omutwala ekisajja kino kintamye. Naye nga mulungi buli muntu yenaga ndi oyo singa abadde wange. Wakanga kyekyo anti gwe mwagala. Naye nga baaba bamukukuba akugandi twala bakitwale kisajja kino kintamye kitwale singa bakitwala. So Dawudi yali mulungi. Bayibuli bwekugamba nti oli mulungi era ng'oli mumyufu kiba kyekyo. Naye Goliyaasi ng'anyooma. Abalabe bo bakola gwa kunyooma naye gwe tofaayo. Waliwo atakunyooma bamuyita Yesu. Abalabe bo bakola gwa kujerega naye tofaayo. Waliwo atakujerega. Basema ne bannyabo tugumira mwoyo atajerega. Nze obuvumu bwange mbujja mwoyo Yesu atanjerega. Yandabanga n'engatto ya bituli. Yandaba ng'engatto ya bituli eyingiza amazzi n'atanyooma. Yesu yandabako ng'essaati eri emu nkyusa kitogi naye teyanyooma. Basema ne bannyabo Yesu yandabako nga n'ekyokulya kintawaanya naye teyanyooma. Yesu yandabako ng'empale enjabiseeko teyanyooma. Naawe bw'akulaba mu state gy'olimu takunyooma. Abantu baleke bakunyoome, naye Katonda atakunyooma agenda kukozesa ebinene mu linnya lya Yesu. Abantu baddembe okunyooma naye Katonda atanyooma yeetegese okugyamu omusajja atabangako mu nnyumba ya kitaawo. Katonda atanyooma yeetegese okugyamu omukazi atabangako mu nnyumba ya kitaawo. Bagenda kweyita erinnya lyo tokyerabira. Ate baleke bwe batandika okulyeyita toyomba. Bajja kulyeyita mu linnya lya Yesu. Nga bagamba nze gundi muganda wa gundi. Nze gundi muganda tomanyi gundi ono. Ffe bamu. Samwiri ekisooka essula 17 ntuuse ku 43. Omufirisuuti n'agamba Dawudi nti nze ndimbwa n'okujja n'ojja gye ndi n'emiggo. Omufirisuuti n'akolimira Dawudi eri bakatonda be olwanamwennya. Omufirisuuti n'agamba Dawudi nti jangu gye ndi ngabira omubiri gwe ennyonyi ez'omu bbanga n'ensolo ez'omu nsiko. Awo Dawudi n'agamba Omufirisuuti nti ojja gye ndi
n'ekitala n'olunyago n'effumu naye nze nzija gy'oli mu linnya lya Mukama. Ako ke mbadde njagala. Nzija gy'oli mu linnya lya Mukama ow'eggye, Katonda w'eggye lya Isirayiri ly'osoomozezza. Basemere bannyabo, oba kintu kyenkana ky'obunene, oba kyenkana ky'obugulumivu, oba bakitenda kyenkanawa, oba kiruddewo nga kiina bangi bekiwangudde, mu linnya lya Yesu ogenda kiwangula. Mu linnya lya Yesu ogenda kiwangula. Babadde bakitenda naye ku luno kikiguddeko. Babadde batenda obwavu beewammwe naye ku luno obukiguddeko. Babadde batenda okubonaabona kw'abeewammwe okwabakwata okuva ku bajjajjaabo. Leero ku luno gwe kikuguddeko kubanga ojja mu linnya lya Mukama ow'eggye, mu linnya lya Yesu. Basebole mannyabo, bwe mba nzija gye muli sijja mu linnya lya maama Maguleeti, era sijja mu linnya lya taata Stephen, nzija mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Oyo mu linnya eryo ebyagana bitiriira, mu linnya eryo ebyajema bikakkana. Basebole bannyabo, mu linnya eryo ebibadde bikaawa biwooma. Mu linnya lya Yesu ebibadde bikambira bitandika okuwooma, bitandika okutereera. Obulamu bwange bwali bukambagga nga tebunagenda mu linnya lya Yesu. My life was bitter before the coming of Jesus in my life. Before, my life used to be sour, but my life now is sweeter. You might be here having a bitter life. In the name of Jesus, your life is going to be sweet. Yes. Obulamu bwange nga sinafuna Yesu bwali buwunya. Ni fakti nga bukyuma. Naye bwe nafuna Yesu kati buli mwaka woowo. Wali wagamba nti musuma mutawo obulamu bwange kati buwunyawunya. Bw'onaafuna Yesu bujja kufuna akawoowo. Obulamu bwaffe nga tebunagenda mu linnya lya Yesu. That name is a preservative. That name Jesus is a preservative. Ogiteeka mu bulamu bwo that name ne butereera ne buddawo ne bulongooka. Basebole bannyabo, abazungu bakoze empeke nga bw'ogiteeka mu mazzi amakyafu gatukula ne gabeera nga gali pure. Obanga abo bazungu olwo Katonda waba Katonda yabawa amagezi erinnya lye bw'olisuula mu bulamu bwo ne butantemagana. Obulamu bwo bugenda kutereera. Sizze kugaba mpeke naye twala Yesu ng'empeke. Yes. Sizze kukukuba mpiso ne Yesu kekubeerera empiso ekukuba olwaleero obulamu bulongooke. Sijja kuwa doozi nga gye baakuwa ku ddwaliro eyakutwalira ewiiki nga ogisomba. Ndeese doozi age bwet ogenda kufuna eyo obulamu butereere. Edoozi gye ndeese bagiyita Yesu, eyo bw'ogifuna obulamu nga butereera. Bw'ofuna edoozi gye bayita Jesus ebibyo byonna nga biteredde. Basemere bannyabo balina kye bayita antidote. Bakukuba antidote obulamu bwo ne bubeera protected from a certain disease. Yesu erinnya eryo lisinga antidote. Basemere bannyabo olwa Yesu antidote emizimu tegikyansobola. Olwa antidote Jesus emizimu gy'ekika tegikyansobola. Ne lubaale w'ekika eyaalo gyaga ndi bannanga akaana katwokya enkya n'eggulo. Anti nafuna antidote. Ngambira ne banti leero eyo antidote njitwala. Antidote eyo njeetaaga. Ogyetaaga. Ogyetaagira ddala. Bakukuba eddagala ng'ekirwadde abalala kibasaanyawo gwe ng'odigida budigizi. Onyeenya bunyeenya akabina olinga ensejjere eyingira enkata. Naye nga antidote kw'oyimiridde oli kumanyiga antidote. Basebole bannyabo nze ndi kumanyiga antidote Jesus. Omologa alingize nantane yannanga akaanaako. Eddogo lyonna lonna lyenkakoze terina kirikakozeeko likolanga bigimusa. Eddogo nga likolanga bigimusa. Nsaba Katonda akukube antidote Jesus. Abadde akuloga yenna agenda okulaba nga gy'akoma okuloga gye weeyongera okusakisidinga. Gy'akoma okuloga gye weeyongera okugenda mu maaso.
gyakoma okusomba eddogo gyokoma okuleeta emaali nga gyakoma okusomba eddogo gyokoma okusitula ebizimbe paka wanaatuuka n'akwenenya anti muna ebintu byansala naye n'okuloga oyo omuntu kwansala ebintu bisala ate teri kisalanga ddogo ekyamaanyi kyofuna mu ddogo kuunya kamwa anti olina okufuwa emmindi buli lunaku omufuwi w'emmindi tabula tagwako kuunya kamwa n'amanyi ogabeera gaddugala yes so antidote Jesus eryo erinnya olyetaaga ne bw'obeera wa oba oliwa kati okumanya erinnya eryo ly'amaanyi wano wenyimiridde ondaba nti kati gwondabako waliwo atandabako naye nga mpulira buulizi naye nga mu linnya lya Yesu kati awonye waliwo ndaba naye nga distance from me to him or her it is very far anze nebaza Mukama ntambudde amawanga gonna mbuzaako bubuzi ku linnyayo naye kati ndi mu kutalaaga awo wenyini wooli e China awo wenyini wooli mu America awo wenyini wooli e Ghana awo wenyini wooli e California awo wenyini wooli mu linnya lya Yesu Omunazaresi antidote Jesus ekugwemu ekukolemu omulimu ebibyo bitereere okuva ku nviiri paka mu ntobo z'ebigere ebyo kikubeeko in Jesus' name. Sirina kirala nyina linnya ombuuza empapula nyinza obotaziweza ze weetaaga n'obulungi bwange bw'opimaapima oyinza okuba onsinga n'engoye zenyambadde oyinza okuba bwewebalabalamu onsinze ebbeeyi mu kwambala naye nyina senkusinga nyina Yesu nyina Yesu basaba ne bannyabo muddeemu amaanyi olina bingi by'otalina n'olina ekisinga byonna olina bingi by'otalina naye olina ekisinga byonna basaba ne bannyabo ensi mwe tukulidde there are many disadvantages ebizibu bingi ebibeerawo abalala tewasoma kubanga bazadde bo baafiira mu lutalo naye teweeraliikirira Yesu teyeetaaga basomye ennyo abalala tewasobola kusoma bazadde bo baafa ne step mother gwaliko n'agamba taatawo nti kana akaana kasiru sente tozikawa ebyokusoma kabiveeko kanaasombanga amazzi n'otafuna privilege agenda ku ssomero abalala wagendayo naye ng'omutwe ne gutakweyimirira bulungi empapula ozirina neziri awo ziringa ezitalina mpapula naye Yesu bw'aba akukolera ebyo bye n'atabibuuza abalala oyinza okuba olina ne deformity olina obuzibu wafuna oba accidenti omukono ogumu gwamenyekako oba olina obulemu obutali bumu naye Yesu bw'aba akola tabuuze byo byonna era amaanyi ga Yesu tegatuula ku muntu munene nnyo nti anaasobola okugasitula amaanyi ga Yesu gatuula ku buli muntu yenna era bw'abeera ganaakutaasa awo wenyini wooli gakugwako olaba gayamba ali ku street nga yasuze n'okwebika teyeebisse ne kwasula talina asula ku kipapula amaanyi g'ono Yesu genjogerako lino erinnya ly'olaba linnya lya Yesu erinnya lya Yesu tolisaagisanga bw'obanga olinnya ennyonyi sookamu linnya lya Yesu bw'obanga ogenda okusubula teweerebera mu nsawo teekamu erinnya lya Yesu kituufu emitwalo gya doolo ojja dditwala naye bw'oba totutte erinnya lya Yesu byonna by'osubudde bijja kusala bw'obanga oyingira obufumbo buyingire n'erinnya lya Yesu bw'obuyingira nga toyina linnya eryo simanyi oba oliwangaalayo emmotoka tuzivuga naye bw'ovuga erinnya nga togivugira bw'ovuga emmotoka nga togivugira mu linnya lya Yesu okutuukako sirisuwa erinnya yatwawulizaako ebintu byonna bibye n'atwawulizaako akasajja akabadde kajeregebwanga kanyoomebwa ka Dawudi Goliaasi sebo aleekaana yaleekaana n'aleekaana nti aliwo omusajja anaavaayo ennaku 39 Goliaasi ng'aleekaanira waggulu simanyi kizibu ki ekikubaddeko era nga kimazewo bbanga ki naye waliwo erinnya erinnya erya Yesu the most powerful, the most loving, the most caring, the most able, the most available. Mumpe ku bigambo oluzungu mwe musinga oddumanya. The most loved. That name. You need that name. Eryo erinnya olyetaaga
basamale banyabebera ne baba tolina naye ng'olina erinnya oba olina byonna bw'oba olina erinnya lya Yesu erinnya eryo nze sirisaagisa lyanzija ebukomansimbi paka Kampala nga ne Kampala simanyi paaka gyetunudde ate lyannonda nga zisinanadironda erinnya lya Yesu lyanjagala nga sinalyagala basamale banyabo erinnya lya Yesu likukwata ne likutuusa gy'otatuukanga kati lino erinnya lye lintambuza amawanga era munnammwe munjagala lwa linnya lya Yesu batono yemwe bali siina benyinza kuga nti oyo yali mukwano gwange nga sinafuna Yesu siina bwe ntuulamu nti sibalabawo naye mwenna mufuuse mikwano gyange lwa linnya eryo erinnya lya Yesu ligenda kuwa emikwano erinnya lya Yesu ligenda kuwa ebintu nga sinafuna linnya nayambalanga bituli byereere nayambala engato y'abakazi ne bannange nebaza Mukama olwa maama wange kubanga era ng'omuzadde bw'abeera yafuba n'akolako kyasobola nga kyasobola kungulira engato y'abakazi yadde nali mulenzi Mukama amumpeera omukisa era mwagala nnyo naye erinnya lya Yesu terinyambaza ngato y'abakazi nedda limpadde kampani ekola engato simanyi oba otegera kye ŋŋamba erinnya lya Yesu likukwata nga tosobola kugula na mwera ne likuwa olusuku erinnya lya Yesu likukwata nga n'ezirinya boda y'eggaali tozirina ne likuwa akanamba erinnya lya Yesu likukwata nga n'ezipangisa akayumba k'enkoko gw'osulemu omuntu tozirina ne likuwa mansioni erinnya lya Yesu tolisaagisa likyusa status likyusa looks likyusa wallet likyusa appearance likyusa movement sigamba NRM neera naye lyetaaga erinnya lya Yesu likyusa movement likyusa movement zo abadde ali ku Mitsubishi novuga 4-wheel eyo movement ekyuse erinnya lya Yesu likyusa movement basaba namanya batubabaza Mukama power y'abantu eri very important but you need Jesus power you need this power in the name of Jesus amaanyi gonna ekitiibwa kyonna n'obuyinza bwonna bya Katonda tekuli lukiiko naye nga taata bwali omulungi yagenda atwawulizaako kankulage Katonda ng'atugabanyiza nze erinnya lino ne bwogamba tusulewo nga twogera ku linnya eryo tusulawo ne tukeesa erinnya eryo lyanfudde ekyendi lyanzije bukomansimbi bwe njo soogera ku eryo naayogera kuliriwa sirina linnya ddala era siina liraali emmanyi manyi lino lyokka Abefeso sura 4 Ephesians chapter 4 naye tuwanike emikono sooke tusabe essaala ya taata eyo wanike emikono gyo kitaffe ali mu ggulu erinnya lye tukuzibwe obwakabaka bwo bujje byeyagala bikolebwe mu nsi ng'ebikolebwa mu ggulu otwemere yaffe eyaleero otusonye ebi byaffe nga naffe tusonye abatukola obi totwala mu kukemebwa ne twokule mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina kalira okiwulidde ekyo ekisembyeyo kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo naye nga bw'obiwulidde ebyo Katonda amegulako n'agenda ng'agabira ku bantu waliwo abantu nga bakabaka mu kusuubula wali abantu nga bo bakabaka mu bizimbe nga bw'obeerawo n'akola ebintu mu eri eyo weetaaga okuba consultinga mu eri eyo bakabaka ssebo naawe nsaba Katonda akufule kabaka mu eri ya Samuya obeere kabaka mu byenzirusi nga bw'oba baga nti bw'oba oyagala enzirusi ennungi eri genuine genda mu kampuni ya gundi olaba Katonda baba akufudde kabaka mu eri eyo nga gwofugayo nga yuluulu there oyagala ebikwatagana n'ebyokuzimba ebiri genuine nga kampani yo yejawaawo nga akufudde kabaka mu eri eyo
oyogera ku bya beauty awutogenda walala gena ngaawo kampuni yo eriwo gye basongako onoonya ebintu bya kwambala you are talking about wear fashion company eno ngaawo gwe kabaka waawo oyogera ku ngato ey'omuwendo yennyini eriko eyo buli muntu najja n'okwambala ngaawo tuteekawo ki divine okiraba nga Katonda akufudde kabaka mu Eriya omwana oyagala asome nga ddala byasomye ebyo nga gye biri nga osomero lye lijjawaawo otegera kye ŋŋamba kubanga obwakabaka n'obuyinza bubwe naye yatwawulizaako Abefeso sura 4 wengenze kanve ku lunyolo olw'omukaaga Ephesians chapter 4 I'm reading from verse 6 Katonda omu kitaawe wa bonna anti owulira ali omu naye nga taata wa bonna basema ne bannyabo waliwo abantu nga ne bwoba bakwana okweyisaayisa bataata nga bwemuyita taata kubba oluyi akubuza nze nkuzaala yakoowakoowa Katonda omu oyo bw'ati kitaawe wa bonna afuga byonna owulira ali omu kitaawe wa bonna afuga byonna kitegeeza byonna biri mu mukono gwe afuga byonna ayita mu byonna era ali mu byonna laba olunyiriri obula n'obuteeyongerayo Katonda omu kitaawe wa bonna afuga byonna ayita mu byonna basabule banyabo kati ate oba oyagala kyekirala bw'obeera n'oyo byonna obirina Ephesians chapter 4 verse 6 Katonda omu kitaawe wa bonna afuga byonna ayita mu byonna era ali mu byonna naye buli muntu muffe yaweebwa ekisa ng'ekigera ky'ekirabo kya Kristo bwe kiri olaba nti yadde byonna mubyonna era nga ali mu byonna buli muntu yagenda amugabira bintu bye tukola tubikolera mu kisa buli muntu Katonda amuwa ekisa ekyenjawulo Katonda agenda kuwa ekisa mukolesebwako okole nga tewali agoba ng'era bw'olaba Katonda asobola okuwa ekisa mu bufumbo ngoba okwata ku mwami abaali bamuliko bamwerabira Katonda asobola okuwa ekisa bw'oyingira mu kintu ng'abaali bakirimu baga nti ffe katugoberere balina kuvaako mabega balina kukwebera kubanga otuuse basabula bannyabo olw'ekisa kya Katonda Katonda atuwadde ekisa soti media Katonda agiwadde ekisa abalala ne babeera nga bakwebera era nga ne divine uji Katonda bwagiwadde ekisa kati oba toli mu divine ndeni mbasitegera byolimu ne naawe Katonda agenda kuwa ekisa ekyasinze okunsanyira kyekino abaana batandise okukuba obulango bwa divine bo bennyini omanyi bwe bagamba nti bulijjo maama abadde angulira engatto naye kati eno engatto ya divine yengatto ennyini oyambala engatto ng'owulira yenna owuukinga divine re neŋŋamba era kale obanga abaana bakoonyeemu ate olwo abasigadde abakulu ate tunaagaana tutya so Katonda agaba ekisa Katonda agenda kuwa ekisa asobola okuwa ekisa mbwa amakanika nga gwe gy'okanika ne bwebeera yarema abalala gwe bw'ogikwatako etereera Katonda asobola okuwa ekisa mu nviiri nga bw'okwata mu mutwe gw'omuntu ne waabeera asiba enviiri bwezito bwezito nti wasibiddewa bannange akaviiri nga akanyumye kano era nga bw'olaba Katonda asobola okuwa ekisa mu woteeri nga gwe ne bw'ofumba buntuntu buli abuli simpo buli muntu agamba bannange nemmere ng'eyitiridde okuwooma bannange nemmere ng'ate eyo yayiseewo ng'era bw'olaba Katonda amanyi okugaba ekisa mu mbeera embi nga engoye zo zakutetenkanya sitayiro ogula akagoyeko ka 2 mu bend down boutique n'oteekako kasikati koba ka 5 ne weetetenkanya akagato ne bw'oba oyambadde ka 2 n'oyingirawo noga gundi engoye ozigulawa naye nga tebamanyi bbeeyi gy'oyambadde naye nga weeyiiza
ng'oli mu kisa obeera mu kisa n'okwata butto oyiro afumba emmere ne weeyisa mu maaso akasusu ne kabeera balina nti gundi okozesa kizigo ki ng'otya n'omugamba nti cooking oil jeri kubira mukama engalo ez'amaanyi oba okitegera kye ŋŋamba kubanga katonda akuwadde ekisa ebyo mbiyiseemu era mbimanyi kubanga mpisa omwo mu kisa era nkyatambulira mu kisa cooking oil jeri nga tolina bwonaamunnyonera nti gwe neesiiga yanfudde kino kyendi ng'abantu bagula ebizigo bya bukadde ne feesi negana okutereera gw'oli ku butto feesi egira bweti kisa katonda ng'akuwadde ekisa katonda buli muntu amuwa ekisa Abefeso 4:7 naye buli muntu muffe yaweebwa ekisa ky'ekigere eky'ekirabo kya Kristo bwe kiri ulira olw'omunaana kyava ayogera nti bwe yalinnya waggulu n'anyaga okunyaga n'awa abantu ebirabo olw'omwenda naye ekigambo ekyo nti yalinnya kigamba ki wabula okugamba nti era yekka era yakka mu njuyi eza wansi ez'ensi olw'ekkumi eyakka era yeewuuyo eyalinnya waggulu ennyo okusinga eggulu lyonna alyoka atuukirize byonna oyo gwe boogerako ye Kristo Yesu olw'ekkumi era oyo n'awa abalala okubeera abatume n'abalala bannabbi n'abalala ababuulizi n'abalala abalunda n'abayigiriza olw'okutuukiriza obutukuvu olw'omulimu ogw'okuweereza olw'okuzima omubiri gwa Kristo oyo yagenda agabiragabira buli muntu yenna kubanga ye outha wa byonna mu byonna yeye naye n'agenda ng'atugabira Kristo Yesu bwe yali ng'ali mubiri wono ng'atambula yali ng'akola byonna yali nabbi yali musomesa wa kigambo yali mubuulizi wa njiri yali musumba era nga mutume n'akka era n'alinnya n'afuna naffe n'atugabirako kyova olaba nti kati olaba ebirabo ebyo bitaano. That is what we call the fivefold ministries in the body of Christ. Bwe bakubuuzanga obuweereza obutaano gye busangibwa toddukiranga walala oyanguwanga n'ogenda mu Befeso essula 4 obirabye wano waatugabidde olunyiro 11 era oyo n'awa abalala okubeera abatume n'abalala bannabbi n'abalala ababuulizi n'abalala balunda n'abayigiriza. Ephesians 4:11 Abefeso 4:11 ffenna kati awo mu ebyo ebina mwolina okunoonya woogwa gwabulira enjiri aweereza mu mulimo guno ogwa Mukama waffe Yesu. Naye naawe waweebwa ekirabo basebo ne bannyabo ntegeera ntya ng'ekirabo kyange kye kino. Write down ekintu ky'owuliranga omutima gwo gukisanyukira ekyo kyekirabo kyo. Ekintu ky'owuliranga bw'oba okikola osanyuka yadde tebakuwadde yadde n'ekikumi ekyo kyekirabo kyo. Ekintu ky'owuliranga bw'oba okikola ne bw'oba tokiriiko era oba okiriko ekyo kyekirabo kyo. Waliwo abantu nga b'ekirabo kyabwe kufumba nga ne bw'aba musajja naye ng'alina ekirabo ky'okufumba oyo ye buli kyalaba akirabamu kukifumba. Alaba nga bakitetenkanya bw'ati kivaamu ekyokulya ali mu anointing yakufumba. Waliwo ali mu anointing y'oba designer nga ye buli kalaba akalabamu designer ndi kati kano singa okakyusiza bw'oti kano n'okasuula eno ate bwegenda ate olaba ng'era bw'akikola nga kyekyo. Gw'olaba badesigner bakozesa bintu bingi olaba bubajjobajjo bwa bugoyegoye bubajjobajjo babwesuddeko bulala buli eri sebombolo bakoze design. Naye ng'era sebo zinze ogenda okulaba oketegereza nga kavuddeyo munnange ali mu anointing basebo ne bannyabo ali mu anointing y'okusomesa bw'atuuka mu kiraasi buli mwana abeera musanyufu.
era ali mu anointing y'okusomesa ye buli kyasomesa baana bakikwatirawo. Omusomesa ali mu anointing tosobola kuva mu kiraasi nga toyize. Bw'olaba asomesa teweetaaga kuteekayo nnyo muwongo otakule nnyo omutwe ate ayogera biki, because he or she is in the anointing. Era waliwo n'abavuzi b'emmotoka nga bazivugira mu anointing. Oba mwali bulinyeeko ku mmotoka ez'abali mu anointing ng'owulira emmotoka ya ddala egenda bulungi. Some driver is a serious driver, he knows what he's doing. Niwabeerawo emmotoka endala nga baba mulinga abali ku lyato, omusajja abakalabula abakankabula noga bannange ono avuga nte naye nga muli bantu. So awo nze mba ndowooza waba bulamu anointing. Driver ali mu anointing ye bw'aba avuga naawe obeera omuwulira nga ddala oyo driver. Era nga bw'olaba n'obukulembeze buliko anointing. Kyova olaba akalulu kajja. Thank you, God bless you. Akalulu kajja omuntu nga takubye kampeyini nyingi ajja buzina nti nzize nesimbyewo akalulu mu kampeyini. Ogenda okulaba ye our man ali mu anointing. Akalulu kagenda okugira bwe kati nga bonna bukukumbi ali mu anointing. Ekirabo ekisa kyamuweebwa ekya eri eyo. Ekirabo kiri Yesu bwe yagaba n'amugabira kati yazudde layini ye. Wali olabyeko abazimbi b'ebizimbe. Waliwo omuntu azimba ekizimbe no bannange obwongo ono yabujjawa. Kituufu aba yagenda ku ssomero naye ng'alimu neka extra, era bw'oba obwegendereza ate abasinga abakola ebintu bwe bityo tebalina nnyo obuyigirize bwa kintu ekyo. Ne basinga nnyo okubeera n'ekisa eky'ebintu ebyo. Genda mu galaji olabe waliyo abaana nga bakwata ku mmotoka eyo eyeeba ewedde okutereera naye ng'ate teyabisoma. Wabula yayiga biyige yagendawo kubanga aliko ekisa kyabyo mangu nnyo. Abalala agitandika nako nga tanagenda na mu galaji n'akusangawo ng'oli stranded n'agiraagiramu awo ogenda okulaba ng'ekifu yakizudde dda. Sebo n'afikisinga akatondo n'akali awo n'akujja ku kkubo naye nga tayiganga bamakanika wabula ali mu kisa. Ekirabo kyamuweebwa buli muntu yenna ali wano olina ekirabo kyo. Era omwaka guno bino by'oba okola wammanga noonya nnyo bw'olina ekisa oba obeera. Noonya nnyo bw'olina ekisa oba obeera. Bw'onaakola ekyo okubonaabonako kuko kujja kuba maneyane nye. Ali mu kisa tabonaabona. Bw'obeera mu kisa na buli kyonna ky'okola kitambulira mu kisa. Yes. Sebo n'okwogerera nako kisa. Nze bw'oba wansanze nga siri ku muzindaalo ebigambo siina bingi nnyo naye nnyina ebigambo nga ntuuse okwogera ku Yesu tusulawo. Bifuutuka fuutusi mbeera ng'amiza akatambi. Naye baaba eri ewalala siina bigambo bingi nnyo. Naye kino kye mmanyi nti ekisa ekikubulira enjiri n'okusaba naawe ne bitereera nkirina era weekiri. Abantu balina obujulizi era naawe goddako bwe watonafuna. Ne bw'oba afuna kati Katonda agenda kwongera era kikubeeko. In Jesus' name. Kisa tolowooza nti okubeera omulungi ge maka. No. Kisa. Osobola okubanga byonna obikola ate n'oyita nawo akuwa ekisa. Naye ng'ekisa kibulako era busaala z'osaba sabirangako ekisa. Dawudi yali si mu training. Teyali trained nga bano abasajja ba Sawulo. No. Teyali trained. Wabula yaliko ekisa era yeezuula nti ye mulwanyi. N'akwata envumulo n'amayenjaga n'ayingirawo ku lutalo. Kati gwe kubamu ekifaananyi omuntu akulumbye n'emmamba akulumbye ne bazuka n'emmundu zonna gwe ng'okwata enkonyogo oba ogenda kukola kiki ekyo. Omuntu alina omugemera wala. Omugemera wamanyi kye kitegeeza
nti akugema okyali wala akukuba oli wala akugemera wala takkiriza musemberera kati ye gwalina omugemera wala gwe ng'oleeta muggo so naye bw'obeera mu anointing okuba omugemera wala nga woina muggo Dawudi yaleeta omuggo n'akuba alina omugemera wala Goliyasi yalina effumu Dawudi n'aleeta nvuumuulo bigenda okweziringula bwe bityo okukyuka nga Dawudi yali waggulu Goliyasi mufu n'omutwe tekukyali kanfundikire bwe nti Katonda agenda kukuteekako ekisa abantu bagenda kwetuuma erinnya lyo bagenda kwetuuma erinnya lyo Isaya 4 Isaiah 44 nebaza Mukama kubanga ekisa kye nkiwulira n'amaanyi ge ngawulira nze singa byali byakugamba nti leeta obuyigirize ate mutaawe kwegamba nze sinewuunya n'okwewuunya naliko ku olotari y'Abakatoliki azin we nali nkyali mu primary nayagalanga nnyo okubeera awo ku olotari okuweereza abafaaza awo mu bulenzi obwambala obuteeteeyi nga binyumira nnyo okubeera awo ku olotari awo nga tuli mu buteeteeyi era lumu naliko omuyimbisa wa kwaya eno church ku ssomero twekolanga mu kwaya master nayina ekitengi kyange nga kiriko ebigundi bwe biti nga kyekikolanga kiri ekiteeteeyi kye nalabanga nga bayimbisa mu kwaya nga bwe tuba tunaaweereza nga kiraasi yaffe twali ku ssomero nga tuweereza mu kiraasi ezi kyenjiwamu ne mbayimbisa naye nga okuyimbisa kwange kwakukkiriza ne kiteete naye kati bwe nkuba flashback ne ndaba kati nga mbabuulira enjiri ate nga ndaba ebakolera nga ndaba ekigambo kiyingira nga ndaba obulamu bukyuka naye mbakitegeeza Katonda yandaba n'agamba nti akaana kano kankongereko anointing kaleme kugenda eri kakwate lino yeebazibwe Katonda wa Isirayiri yeebazibwe Katonda eyannonda Katonda akusanyuse akulabe nzijukidde omuntu omulunzi e Masaka twalabanga enkoko ng'etaggira bameka manyi okutaggira kw'enkoko okutaggira abalala bamukita kutaga naye ffe Masaka tukita kutagira kankinyonyole bwe nti enkoko ng'enaatera okubiika eyo that restless actions it takes ng'olaba eddeene eddeeri tagala ne fe twakitanga kutagira n'ogiteekerateekera weenaabiika mukiyita mutya temulonda nkoko ewammwe kukola kikukekera kukekema okukekema nakuwekolera okukekema enkoko eba ekekema awe benaatera okubiika enkoko eba ekekema naye kuno okutagira olabanga awe benaatera okusuula eggi ng'enoonya weenaaliteeka so n'ofuna obusubi n'obuteekateeka mu kasonda n'ogitwalawo oba mulumu n'oggalawo naye ng'otesitesi yo neerabawo neegendawo mukiyita mutya ekyo kutaga kandi kisinziira abalala kutaga abalala kukekema abalala kutage ffe twakiyitanga kutagira kushagirira bono bakiyeta okushagirira abasoga mukiyita mutya kubyangatana abasoga bakiyeta kubyangatana aye enkoko ebyangatana ate abagisu bakiyita batya kulera kukola ki abagisu muliwa bakiyita batya ekyo ekikola ky'enkoko kuleera kale abagisu bakiyita kuleera ate abakiga kushagirira ate abanyankole kuki kukola ki kyekimu kushagirira ate abanyarwanda tebasomye
oba tebakirinamu tekiri mu voka yaabwe. Abanyarwanda bakiyita batya? Kukyekera, kuteetera. Abanyarwanda bakiyita kuteetera. Ono abiganye. Ate abateeso bakola abateeso bakiyita batya? Kulahe? N'abalala bwe batyo naye mbadde nkutegeeza nti Katonda alabeka yandabanga ntagira. Naga nti akaana kano kankateekeko anointing kabulire enjiri mu linnya erya Yesu. Katonda naawe akulabe ng'otagira n'ekirooto kyo n'okolesebwako akuteekeko anointing ofuuke ensonga mu linnya erya Yesu. Bannange kambulire enjiri nfe wano obudde n'obuntwalaganya ninga yabukola ekigambo. Isaiah 44 naye kanve ku lusooka nkoma ku Lwakutaano. Naye kaakano wulira gwe Yakobo omuweereza wange. Kansome bulungi. Naye kaakano wulira gwe mutaawe omuweereza wange. Teekawo linnya lyo oba toyina linnya nkwegalidde teekawo lya mutaawe. Naye kaakano wulira gwe Isirayiri gwe Yakobo omuweereza wange ne Isirayiri gwe nalonda. Bw'atyo bw'ayogera Mukama eyakukola n'akubumba okuva mu lubuto. Anaakuyambanga nti totya. Gwe Yakobo omuweereza wange naawe Yezulooni gwe nalonda. Kubanga ndifuka amazzi k'oyo alumiddwa ennyonta n'emigga ku ttaka ekkalu. Ndifuka omwoyo gwange ku zadde lyo n'omukisa gwange ku ndaayo. Era baliroka mu muddo ng'enzingu ku mabbali g'emigga. Olwokutaano Isaiah 44 now verse 5. Walibaawo aligamba nti nze wa Mukama, n'omulala alyetuuma erinnya lya Yakobo. Obawulidde? Batandise okulyetuuma. Yakobo teyali muntu ategerekeka. Katonda bwe yamala n'amukwatako n'amufuula ensonga. Agambye Mukama nti baligenda kwetuuma erinnya lye. Walibaawo aligamba nti nze wa Mukama, n'omulala alyetuuma erinnya lya Yakobo, n'omulala aliwandiika n'omukono gwe nga wa Mukama, ne yeetuuma erinnya lya Isirayiri. Bagenda kwetuuma erinnya ly'omwaganda wange, bagenda kwetuuma erinnya ly'omwannyinaze. Ekiseera kigenda kutuuka nga bwe bateboogedde ku linnya lyo ebintu biba bibunako akabulako. Bagenda kutuuka ekiseera nga bwe babeera tebakumenshonize ku mukolo nti onaabaako guba guliko akabulako. Kigenda kutuuka ekiseera nga mu ba CEO bwe basoma nga erinnya lyo teririimu baga nti kati olukiiko lw'aba CEO kikaaki nga gundi taliimu. Nga mulimu ekibulamu. Erinnya lyo ligenda kufuuka ensonga kubanga Katonda akulabye n'akulonda n'akuteekako ekisa mu linnya lya Yesu. Basemule banyabo guno gwe mulembe gwaffe tetulinayo mulala. Twandibadde omugwa n'oba olyawo tetwandisobodde. Omulembe gwa Dawudi nagwo osanga tetwandiyinzizza. Ba Isaaya baaliwo osanga tetwandigasiza mu gwa Isaaya. Naye guno gwe mulembe gwange, omulembe gwa mutaawe ogwani. Teekawo linnya lyo. Guno mulembe gwo, guno mulembe gwaffe. Basemule bannyabo abaana baffe balyogera nti jjajjaffe mutaawe yabulira enjiri, jjajjaffe mutaawe teekawo linnya lyo baana boogiri. Kati waliwo abantu botasobola kwenyumirizaamu nga toyota kwogera, naye gwe Katonda akuwadde ekisa, akwawudde erinnya lyo terigenda koma wano. Bagenda kwogeranga nga bagamba nti bannange twabadde n'omukolo ogw'amaanyi, bannange abantu babadde kuli, mutaawe yabadde ku mukolo. Anti kati abalala bali mu others gwogo balina okwogera nti naawe wabaddeko. Okimanyi nti emikolo gibeerawo ne baga nti abantu babadde wali, olaba ne gundi yabaddewo. Sebo nga ye bamwawulamu, naye muntu ng'abantu naye nti naye yabaddewo. Ekyo kyekiraga nti Katonda erinnya lye alitadde ku ddaala eddala. Katonda agenda kujja mu ba others, kampani yo agenda gijja mu ba others. Yes, why not? Katonda akujje mu others, akujje mu lukala akulondeyo.
akuteeke Samuweya erinnya lyo nsaba Katonda aliteekeko ekisa Katonda akulonze mulembe guno erinnya lyo alyambaza amafuta erinnya lyo alyambaza amaanyi oli muntu abadde tategerekeka obeere muntu atabuusibwa maaso okuva n'olwaleero wanika bulungi emikono gyo nsaba Katonda omuyinza ebintu byonna taata ekigambo kyo nkyogedde era enjiri ngisumuludde nga bw'ogimpadde Mukama kati abantu bagenda obakolere abantu basimbula obakolere banyinaze bagenda obakolere baganda bange bagenda obakolere ekyo kyennyini nga bw'okitugambye Mukama ky'oba okola ekisa kiteeke ku bulamu bwaffe ekisa kiteeke ku bakazi bano ekisa kiteeke ku basajja bano ekisa kiteeke ku bintu byaffe kiteeke ku kwolesebwa kwaffe kiteeke ku buli kye tukola ekiseera kituuke nga bwe baboogera nga bati boogedde ku linnya lya mukazi ono oba omusajja ono oba kampani gy'omuzaazizza nga bagamba waliwo ekibulawo ekiseera kituuke nga ffe tuli ku front line nga ffe tuli ku front page nga ffe tusooka bagamba abanene babadde wano ne kampani ya Divine yabaddewo abanene babadde wano ne kampani yo sigimalinnya nayo yabaddewo Katonda omuyinza ebintu byonna imusa vision book yo passport gijeeyo ensawo yo gikwate essimu yo giyimuse teeka mu bbanga tulangirire ekisa n'omukisa langirira naye nga bwe langirira Katonda omuyinza ebintu byonna okolesebwa kuno kwe twawandiika abakazi n'abasajja bakusitula mu maaso go buli nkya buli kaseera ne tukwanjula nkwegalidde Yesu bw'obanga onoonya bw'oyimusa tandikira ku mukazi ono bw'obanga onoonya bw'oyimusa tandikira ku musajja ono bw'obanga onoonya bw'oyimusa mulembe guno tandikira ku ffe tandikira ku nze Mukama erinnya lyaffe abantu balyetuume tetujja kukaayananaga nti ate lwaki eyita erinnya lyange bagende nga bagamba nti ndi muganda wa gundi oli tomumanyi nange effe bamu ne bagundi yeffe bamu naffe era yeffe abo Katonda akusitule okusinga abalala bonna mu linnya lya Yesu akusitule okusinga abaana abakitaawo akusitule okusinga abantu b'okula nabo akusitule okusinga bonna b'owangaala nabo mu linnya lya Yesu obeere wankizo gy'obeera obeere wankizo gy'okolera obeere wankizo gy'owangaalira mu ggwanga lino Katonda akufuula ow'enkizo mu nsi yonna Katonda yakwata Yakobo n'amufuula ow'enkizo eyakwata Isaaka n'amufuula ow'enkizo eyakwata Ibulayimu jjajjaffe n'amufuula ow'enkizo naawe akufuula ow'enkizo mu linnya erya Yesu tusisinkane ng'oli wankizo nange nga ndi wankizo kikubeeko mu linnya lya Yesu imusa emikono gyagala okulokoka gamba nti ayi Yesu olwaleero mpaayo amannya gange gawandiikibwe mu kitabo eky'obulamu yenze yogera amannya go agange Victor Francis Mutaawe amannya go gonna googere nze Victor Francis Mutaawe gamba nti olwaleero ndokose mu linnya lya Yesu gola bulungi emikono gye n'ebintu byo nsaba Katonda gwadde obulamu bwo akuwe byonna kubanga ye kitaawe wa bonna era afuga byonna era ayita mu byonna era ayinza byonna Katonda akuwe byonna mu linnya lya Yesu Katonda akusookengayo buli gy'ogenda Katonda atambule naawe na buli kigere ky'otambula I pray that it becomes a divine step every step you take I pray that it becomes a divine step I pray for divine favor divine connections divine provisions na buli yonna gy'olaga abantu bakulabe ng'oli wanjawulo bagambe nti bannange abantu gye bali nayo ono wanjawulo abantu bakola bizinesi naye ono yanjawulo abantu baliko ekisa naye kiri ku ono kyanjawulo nkusabidde bwe nti mu linnya lya Yesu oberengako ekisa ku makya oberengako ekisa mutuntu oberengako ekisa olw'eggulo oberengako ekisa ekiro tusisinkane ng'oliko ekisa era nga nebyo byanjawulo nga nange kiri bwe kityo kitubeeko in Jesus' name I love you Jesus loves us more God bless you. When your time comes, no matter what, the story must go. Bw'onoowuliranga ebiragiro bya Mukama Katonda wo bye nkukuutira leero mwebaze Mukama mwebaze. There is power